atoroko okwetaasa kuba oyogera we bakuttira. Omuwala yagenda okukuba ekyeyo mu ggwanga lya Jordan yejjusa lwaki yagenda kubanga talina kalungi ke yafunayo okujjako okutugunyizibwa bakamaabe. Ono amanyiddwa nga Judith Nabaweesi okwogera bino abadde yakatuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Kyumba ekyokubiri ninkolayo bwe nnali nkola kati omuwala yangamba nga sika bagiyita batya freezer ya ngezitowa kati ekifuba nekinnuma n'omugongo naye nga sobola kwogera. By that time twali mu Christmas mazaye emyezi mukaaga. Ono agambye nti agenda okukola okusobola okuyamba ku bantu be kw'ossa n'okuwerera abaana be naye bwe yatuuka mu ggwanga lya Jordan yatandika okutugunyizibwa tebamuwana mmere kaobeera obujjanjabi n'asalawo okwetula ku poliisi asobole okufuna obuyambi. Engoye ze ninagenda nazo nimba nga nzambala naye olina okugula ebintu ebyokukozesa bakuwa ntono famire yo oba okitegeera ya ogenda bwe wabula simumanyi kalinga oba kakadde kamu nako sinnakasasula. Yeah, kuba nina abaana nina sista wange abadde atudde P7 nga talina sente nimuwaayo nina muwala wange asoma. Agenze maaso n'ategeeza nti abaana bangi mu ggwanga lya Jordan babonabonereeyo kubanga tewali embassy ya Uganda era nti abamu ku bawala batuusibwako n'ogubulisamaanyi naye nti balina kyakukola. Bamututeneeyo mukomere ddene Angel bamugambye nno yabbye emmundu simanya yabbye goldi simanya yabbye nashi kyokka nga talina kyalina mu ngalo. Yeah, talina kyalina. Wano ekitongole kya Muko Protection Agency oluvannyuma okutegeera ku nsonga za Nabaweesi kyakoze enteekateeka y'enjawulo okusobola okumuggya mu mannyo g'empisi. Najimeddin Hishim akulira kampuni eno agambye nti abaana bangi ababonabonera mu ggwanga lya Jordan nga bagezaako okuyambako abamu era nga bano bayambyeko abawala 12 bokka nga basobodde okuyamba kyokka nga bangi ku bano baliyo babonaabona. No money, no food. We are expecting them to be traumatized, having a trauma, being shocked. That's where here our staff coming here, welcoming them at the airport to make sure at least now once we have this information about the office, which I know the owner who is here, we will be able to trace how to get a compensation for them.